Popin Media. Buli mukyala ekayunga obukulembeze kuyozayoza nkwaniriza Kagoma siko osirike ogenda kunonya t-shirt mujja kufuna. Abakyala b'e Kayunga tuvuddeyo okwagira mukyala Wanyoto, mukyala munnaffe, kubanga yasobola. Abatulimbalimba ono agenda tukolera. Kati abakyala naze nembagamba nti women must do what? Tandika nabikolwa, tuyingidde sizoni tusimbudde kati. Honorable Wanyoto, tuli wano oli kunoonya kalulu ka CEC. Ka CEC akulembera abakyala mu Uganda aba NRM. Noonya kisanja kirala. Weewaawo. Yes. Mu buufu obwo bw'okunoonya ekisanja ekirala, kiki ky'olaba nti tewakiteesaako nga ku mulundi guno oyagala okitebolinge ate sikiyitemu? Twatandika okwogera ku enyingiza mu bakyala ab'omu maka aba wansi. Tetunala kugusa nsonga eyo, twagitandikako. Mbadde nsaba nti abakyala bankwatireko kati nga kye bayita ku policy level, ensonga ennyikire esobole okugenda mu kabineti, egende mu parliament, abakyala bongezebweko ssente ez'entandikwa okulaba nti beesobola ate bakulaakulana. Pozi endala, okubasomesa ebyobusuubuzi n'ebyokwesobola, because abakyala abasinga bagenda ne batandika business naye nga tebanaba kumatira kibalo, naaba nga akola business naye ng'erimu loss. So byebyo bimu byenjagala okutanzalira, kubanga kakati essira twafuna emirembe, batandise enkulaakulana. Twagala kakati abakyala buli omu abe nga yeesobola, ng'alina enkulaakulana gy'asobola okutuusa mu maka ge, naye naaba nga alina waakwatira ini. Abagenda otulonda abakulembeze tebasobola kukkiriza kukwekebwa, era nsuubira bajja kujja banonde mu layini. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.